Endobeso. Kugenda mu mukaaga tonzifuna tifama ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Ekisinga ebikyamulabi oyogera ne Kadima ku beeti wano. Njogerako nani? Ono Ngobi Geoffrey. Ngobi ki ekiriwo? Gye ndi ssebo gwe ate gugamba ota Kadima. Gye tulimu kiki ekiriwo nnyonnyola mutugende. Kubiri ebyono omuwala. Nze simumanya nti gwe nnyonnyola otandika butandisi. Anti kakati waliwo omuwala. Namukwana. Bwe mukwana ate nga nze ndi ku ddagala. Ate bamubuulisa. Tombuulya? Yesebo. Nti olina obulwadde? Yesebo. Lwaki tewamubuulira? Anti nga manyi natyamu kale natyamu nenga namubuulira ekituufu ajja kunkyawa. Jukira yava kabonyi. At least wandimugambye nti oba kanyamba z'akapiira oba kankole ki okitegeera oba wandiyambadde akapiira. Kati bwe mwegatta yafunayo obulwadde oba teyafuna? Nze kale mukwewa obutaha wakati awo nemugamba genda okole eyo nagamba oke kale yasooka nangamba gusooka ogende ombuulire ki kyewajjeemu. Nze nemubuulira ekituufu kyenajjeemu. Nagamba lali tewambuulirako nze nsooka ekyo naye ogenda okole ki ogenda weekebeze naye ekituufu kyoli nasoma nali nkwagala naye lwali tewambuulira kituufu biki nemugamba kati basa kituufu naye tubeere ffenna gwe njagala. Nangamba kati ngenda abuulira maama ndabe kyanangamba. Kati ye gwe yagenda okwekebeza yeesanga alina oba talina? Teyambuulira kituufu ye yangamba ndi bulungi teyangamba sooka. Kati luvannyuma nyo nangamba njabuuzaako maama ndabo batusobola obeera ffenna ku ekyo kyongambye. Nengamba oke tewali buzibu. Kati luvannyuma nangamba nti nze njakola ki nze namama mutya naye tubeere ffenna tujabeera ffenna nongera omusiri gwa transport emitwalo 4. Jukira abagenza emitwalo 2 okuva Kabuye okujja waneene w'obulembe. Kabuye kiririddawa? Kabuye kiriyo ne Masaka nze bwe yangamba mu Masaka. Gw'oliriddawa? Nze ndi w'obulenzi kati kamu obulenzi luweefu ssebo. Luvannyuma ly'emyezi 6 nze neefuna omukyalo omulala. Wamuweereza transport teyajja yagaana. Wamuweereza mmeka? Yamuweereza emitwalo 5. Oluvannyuma n'ofuna omukazi omulala? Mu myezi 6 neemulinda kusanga kati mu myezi 6 neemulindako egyo emyezi 6 yangamba agenda abuulira maama. Oluvannyuma nakkiriza nangamba tugenda abeera ffenna neegayirako nga tajja. Kati tugenze twogeza nemugamba naye nawasa. Mu kuwasa nemugamba nza okuzaala n'omukazi. Kati oyo omukazi ye gwafuna? Ye wamugamba nti oli mulwadde? Era nayita ku professor direct nenjogera gundi zonna zenjagala. Wamuliza no ku programu ya professor? Naye wafuna mulwadde munno? Omuzaala omwana? Tuzaala omwana. Kati wabbanga ki? Omwana myezi 2. Ye mulamu kuba saagala oyogere bwogeze nti mulamu wamukeberanga mulamu. Kati simanyi kituufu kubanga bazzeemu ne bamuggyako leero omusaayi leero luno bazzeeyo kati kamu wali omwana ne babagamba batya? Azeeyo kati bazeza tezinaba kukomawo. Mwamukebezaako omulundi ogwasooka? Twamukebezaako ogwasooka ne bagamba ali kiriya kati bazzeemu n'omuggyako leero kuba omukazi. Kale katulinde results. Kakati kiki kyoyagala nkuyambe? Anti kakati ekyenjagala kuba omuwala angamba mbuwadde wawasa naye nze njagala wakiri ompanki zeene Masaka simanya biki tubeere ffenna. Nsifuddeyo wadde ndiko omujja wange naye njagala tubeere ffenna. Bwakugamba ensonga lwaki nakopolera enamba eri eyo oba ye Joni. Era jjo namusindikidde message nemukubira nga amasimu nangamba gulindako tujja kukubira. Kakati tukubire kati gwe kiki oyagala?
anti kati gukyonja kimbadde njagala connecting out mu ambulira ekituufu anjagala era ayagala tugere ffenna wakoya manya okozi egwani Ngobi Geoffrey oli Musoga yesebo Ngobi omukazi gwoli naye tomwenda omukazi gwolina ye mwenda bw'oba omwenda lwaki toguma n'oyo yeeka mwenda ayi lwakuba nti ye ekizibu kye ye yankuba nti simanya mbw ate ayagala kukola mumwana myezi eri tanaweza wadde mwaka gumu agamba ayagala agenda akola kati toyagala akole ndi kituufu njagala akole naye kati omwana wuyo wa myezi ebiri ate ayagala agenda Kampala kati ate agamba mbu ate omwana amundekere kati bize mbenga ntula butuufu kakati ekyo kyekikujjukiza oli omwagalwawo ali e Masaka kyenjijukiza mulabe kituufu ndabe waali oba ebirowoozo kati oli gwe yagala ajjalera omwana gwe bagenda okukusuulira nedda nedda kiri Ngobi banji kati tugenda okukola bino ebintu byetagamu kuwa ku magezi mbadde nsaba nga sinnaku birooli abawulize bano basooke batuwe ku magezi tusooke tumanye batugamba tugende mu maaso tumukubira oli oba tetumukubira naye nange bwe tumaliriza ngenda kuwa amagezi gange ogafune gutuninga butuni nzi tova ku biiti eka tukuwe ku magezi tukubuulirireko kale naye ng'eddagala mulimira bulungi tulimira naye ng'owulira omutima guliwo oli ali e Masaka omutima yo gye guli kubanga era tankyawanka yangamba nga ajja kunkubira ng'essimu yange enkwate ali kayabwe yangamba nti ajja kunkubira ng'essimu nkwate nange mukubira akwate twogere kyali kyanoga ange nti kyali kyanoga buli omu tanalabalaba mumineti buzibu bwona oba kuyombagana biki ebyo ayogera bulungi nange njogera bulungi nagwe mukubira nenaku zikisatakwata ono gwafuna ku puroguramu ya Profesa obulabamu obuzibu bwebwo naye ng'ate maama waaba kati singa agamba nti ajja kukola ajja kube gwokola ki butambulira mulimu kigwagamba gwe gwokola ki nze ndi mulimi ndi mulunzi wa nkoko toyagala agende kukola mpota bali kale ebyokuzimba kale singa agamba nti asigale aleme kubaawo oli owekayabwe omuvaako awawa owekayabwe waawo n'osigala obaagala wonna nga mbaagala naye weeyagala bonna abantu bobaagala bwe kiba kisobose nsobola obaagala kubeera kibaawo kale kikulu kyoyagala kye kikubeera n'abakyala babiri oba mukama anaabanga abanjagaliza nsobola weeyagaliza kale katuwulire abawuliza batuwe ku magezi nkalesemu gwe buli kalungi ompadde eno naye bannange kandabe wano assalamu alaikum waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh mukwano we batuweereza amanya jatenampanyiwa ne kabowa naye omwana omulenzi omugamba tisenga omukyalo oli yali amwagadde senga yakomawo naye era alaba mupalapalanya emyezi gyagambye 6 mulamba yamulinda n'abula kati nze mbadde mugamba agume ne gwali naye kubanga era bw'oba omulwadde obulamu n'obukozesa nnyo obulwadde bukweyongera yalugume ne gwali naye abakazi balimbalimbe amulimberembe asobole okutuula alabe ng'asobola okumukuliza omwana we okusinga okupatikana n'omulala siganira yajja tenamponyeeka bo Haji Kasula batubi wabale nnyo Haji Kasula mutula nga tumutumiddeko nnyo Ngobi agumire ku mulwadde munne singa oli akitegeera nti Ngobi ali ku ddagala gy'anaayita tojja kumanyaayo kale webale nnyo agambye nti gumira ku ddagala obeere ng'oyongera okuba nga olimira ne maama w'abaana kale omusajja yalookinga ku mukazi we we Masaka
era kijja kale bali nnyo bunaffe bali ddala mama eseza tusiimye okuba ng'oteesezza kale omugamba otya mwebale tuweereza abagigenze gitya naye oyo omusajja abeere n'omutima ogukakkamu abeere n'oyo mukyala we kati ate oba oli yamulekawo agambye nti amala ebbanga nga tamuwuliza kati essaawa zino ate omukazi ajjukidde omusajja abeere n'oyo omukyala we amukolere ka bizinesi okumpi abe nga akola nga bw'ayonsa omwana sigale nzima amakulisi afumba ekigere mbiza ebisero ebbombo lwaki tusukka ennyo wano warakabuguza bagambe kyobagambye nja sembewo oba advice yengenda okuwa omulenzi oyo bambi nga tusiibula njagala tutegeeza omuyimbi yena ayagala okulikodinga oluyimbalo mu studio mukisa weegulijjamu mu studio yaffe eyitibwa Dibro Music Studio tusangibwa wali Kawempe Kirokole tulikodinga ennyimba z'abayimbi ate tubayambako n'okuzitambuza tulikodinga ku audio ne video kati nkubira ku simu eno 0702 23 oba mpeereza obaka ku WhatsApp naye oba tulikodinga nkonga gwe mulundi gw'ogusooka tukwata bulungi oluyimba luno ne luvaayo bulungi gw'omuyimbi tofirwa mukisa guno nkubira ku namba y'essimu y'eno 0702 23 njagala okuyitayo abakozi abasobola okuba nga mukola nga muli mu Kampala ono n'emiriraano abagambe nti babeetaaga mu bwangu balafa aba Lion Youth kale aba housemates babeetaaga ba shop attendants 8 ba cashier 5 supermarket attendants 10 store keepers 5 mobile money 4 aba packers 12 saako ne ba sales agents 15 okusula bagambe nti bakuwa unakasala kalungi nnyo nga bw'okiwulya ne ka allowance bakakuwa kasolaniko okuba ng'okola nabe simu 0750 06 99 18 0750 06 99 ne 0783 95 8 0783 95 8 wabala kubanga owuliriza nagambe naye nomayanja agera kubanga ajja kabaka w'okkulanga heno alina akayimba akapya ketugenda okubanga tupremieringa olunaku olwaleero nako nkimanyi mujja kaagala nnyo nga bwe mwagala obulala kale mumulindirire agenda kubanga ajja abeere nga atuyisaamu kawo tumanye embeera ate nga bwegenda okubanga etambula akayimba bakayita obufumbo essomero essomero nno kale kabujja tuva ku benefe ntubidde ku Simon Rock Simon nno baali bamukutte eyo kuba bantu omanya ayina ekirevu kati bamutolera salaamu nga tamanyi jiddamu baali bamusse omulenzi kugamba ekintu kimu nti buli woba ng'olina obulwadde bwa mukenenya n'otakendeeza kukwegatta kukwegabaagaba ogenda oluzinga kye tuyita CD4s zeziki oli dokita gamba kimu abantu oba tobabuulira oba okola butemu ekyumali sinna kituukako ekyobutemu CD4s oyogeraga ebintu nga manyi gye biggwera ekirala buli oba n'obulwadde bwa mukenenya ne weegatta n'omuntu nga talina nga tomubuulidde musango mu kooti bayinza okutwala mu kooti mubuulire omugambe nti mbulina oba akwagala akwagale bw'aba takwagala akole ki bw'omwagala nga tomugambye n'abufuna oba okoze butemu musango bagwita impersonation kwetuma kyotali kwetuma omulamu muvubuka mwebereremu sijja kubira oli mukazi simu mubeere bulungi for now